Olunaku olwaleero tuyingidde olunaku olwokubiri nga abakulira ebyokulonda wano Empigi basunsula abo abeegwanyiza ebifo by'ababaka ba palamenti ebyenjawulo. Disitulikiti y'Empigi erina ebifo ebirondebwako bisatu okuli ekifo ky'omubaka owa Mawokota South n'owa Mawokota North ssaako omubaka omukyala wa disitulikiti eno ey'Empigi. Zigenze okuwera ssaawa ssatu kitundu nga bakulira ebyokulonda nga bakulemberwamu Everest Twinomujuni nga babakanye n'eddima ery'okusunsula abo abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo. Harriet Mbabazi yasooseewo nga yegwanyiza ekifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti eno era olumaze okusunsulwa aweze nti keetonye kabake agenda mu palamenti era n'asuubiza bannampigi amata agasukkiridde. Ebitunyiga bingi, ekibbattaka kifuuse ekibbattaka. Ebyo bye njagala okwogerako mu palamenti ng'omubaka. Ekyokubiri, okusakira abakyala, okusakira bannampigi, abavubuka. Njagala okulaba mu mbeera zonna nga nsitula Mpigi ku buli muntu mu buli mulimu gw'alimu. So ffe tuzze okukolera Mawokota nga tetuzze ku mulamwa gwa politics, but tuzze ku mulamwa ogw'okukyusa n'okulaba nga tufuula Mawokota eyegombebwa ebitundu ebirala byonna. Amelia wamaze okuwandiisibwa alambise wa wagenda osinga otuteeka amaanyi okulaba nga bannamawokota beeyagalira mu bukulembeze bwe. Ka nze kyendaba ekisingira ddala nti mirimu gyegibabonyabonya. Kati twasabye essomero nga gano amasomero ge bayita Presidential Initiative agasomesa ebyemikono n'ebyemitwe, era essomero bagenda kulituweka mpiringisa. President yatusuubiza abantu basobole okusoma ebyemikono, kubajja welding, kukola ki, oluvannyuma tulabe nti tulwana okubafunira bye bakozesa, batandike okuba nga nabo beemployinga abalala ng'ate nabo bwe bakola. Susan Nakawuki Nsambu yakutte bendera ya NRM ku kifo ky'omubaka wa Mawokota South era nga atuuse mu maanyi okusunsulwa. Ku ssaawa 6 zennyini zasunsuddwa nga werekeddwako omwami we Ambasada Alintuma Nsambu ssaako n'abalala. Mawokota yaffe ejjudde enzikiza. Ku byalo 150 amasannyalaze gali mu byalo 61. Twagala okulaba nga mu kisanja eky'emyaka 5 Mawokota yonna yonna eyaka. Tulina ebizibu by'ettaka. Mawokota tulina omukisa nti tulina ettaka ggimu, tuli kumpi nnyo ne Equator, Bunja kwe wava emmwanyi ezisinga okuba n'akatale katale k'ensi yonna, naye kibba ttaka. Yatuyingirira ate ng'abantu baffe badde tebali. Temukola kintu kyonna, tugenda mu kalulu ak'emirembe ate mbakakasa wano Empigi akasirifu tubakube bulungi akalulu. Ffe tetugenda kwekwasa nti batubye, kubanga tugenda bawangula ate mu mutima omulungi. Ffe tugenda kukuuma empisa nga banna NRM. Bw'amaze okusunsulwa abadde alindiriddwa ebikumi n'ebikumi by'abannamawokota South era bamwaniriza ne bbandi ebadde nyanyagira mu nnyimba ezimususuuta era ng'agenze awuubira ku bawagizi be mu kamotoka akabadde katabikka ku mugongo. Jjukira disitulikiti eno ekolebwa constituency ebbiri okuli Mawokota South ne Mawokota North, nga Mawokota South erina abalonzi 7,279 ng'ate yo Mawokota North erina abalonzi 97,193. Bw'obagatta be balonzi 16,992. Mutalemwa Kizito Vincent kyasiisidde wano kakiiko ak'ebyokulonda okutuusaako byonna ebifa mu nsiike ey'okusunsula ababaka ba palamenti.